tutese ku nsonga nete tuyingide nsonga za koti netunulire ensonga zino zoli mu wakati mweru maalu machisoka honorable Kyagulanyi akyogedde kawo bakibateeka konti muli mu kweyambisa nsonga zino kuzannya bya bufuzi kyeyeganyira kyeyegaana naye ate abamu beebuuza kansala bwe yavaayo n'asaba nti bata abantu ate ne mumwambalira kakati mbadde mmanyi nti the end justifies the means kasita abantu babeera wabweru oba buli omu naakoli kkubo lye nja kujjukiza ne kukyaliwo nga honorable Mpuuga mpalamenti eri si honorable Mpuuga nga bakuta ababaka Alan Ssewanya ne Ssegirinya nakyaza nga nababaka nga bagamba muta abantu baffe omugira abantu baffe baabata naye baavuddeyo batya tetutegedde engeri gye mwavuddeyo ati fojo okusanyuka nti abantu baabatadde betubadde tubanja kati mukuza baavuddeyo batya honorable George Musisi ensonga z'abantu abo abenganda bo balabika se baba mazigamu ne munyike so what kyekiddako era kirina kwatibwa kitya lwebali nnyuma embusulo ekisooka ku ntandi kwaŋŋamba abantu bano basaana bateebwe basaana yes basaana bateebwe kubanga nze sirina kubuusabuusa nti baalangibwa bwemage era basobola byabufuzi sikinamu kubuusabuusa n'olwekyo olwaleero ne bebaŋŋamba ekiro kino nti oba ani aguddewo enzigi z'amakomera Nebwaba sitaani nga yazigudde nja kukyaniriza baveeyo baveeyo kubanga nga bwe nkugambye nti abantu bano nze kumpi bafuuse nga baluganda lwange ndabye amaziga gaabwe ndabye amaziga gaabwe so ekyo gamba nti nno waliwo abatayagala bateebwe ekyo sinawumulirako muntu n'omu basaana bayimbulwe kubanga nga bwe tubadde tusaba ebbanga lyonna kubanga ne n'okubamu okuyimbulwa nakyo kibadde kya byabufuzi kubanga omuntu we bakumma bail kakati nga bwalabye omusango omulalo gwa honorable mukyala Katanga kooti ew'ensonga sikuwadde lwa nsonga eno n'eno n'eno bwebanga omuntu tasaana gw'oleese okweyimirira nga we walaba mu honorable Kitutu bagamba omwami wo tasaana olw'ensonga eno n'eno nibatakuwa bail n'osobola nti bwoba oddamu okusaba n'okyusa kye bakugambyeko naye bano emifundo esatu etusabye bail kooti evayo n'erayimyemu abantu tebasaana nga mulese bazadde baabwe mulese baganda baabwe ab'enganda zaabwe tulaze so nze nnina okukkiriza kubanga abasinga bali mu kooti y'amagye ndoza bonna bali mu kooti y'amagye tumanye engeri kooti ogyekozesebwamu okuzannya obwebyobufuzi saabo bokka bokka twalaba Kayihura bwe yavunaanibwayo amaze emyaka etaano teri bujulizi yali aleeteddwa paka bwe yeetonze ne bamuyimbula bwetyo kkooti eyo bwezannya buzannyo bwayo n'olwekyo nze sirowooza nti eri omuntu agamba nti abantu bano tebasaana kuyimbulwa okukenyeeterebwa n'okuba nga ababuusabuusa ebigambo ebimu kyabadde nti guno si gwe mulundi ogusoose omwami omu agambye omwami Katerega agambye nti abantu bano baawubisibwa banabyabufuzi mwe kakati ndoza senga Katerega abadde amanyi emisango abantu bano gye bavunaanibwa yandi baita kamera ganti baawubisibwa kankuba ekyokulabirako omu ku bo omwami Muwanga Martin kansala w'ekyengera mwegguli lino omwami mwalikola baamukwata nga 26 January baamusaba ku bypass drone n'emukwata oluvannyuma lw'okukuumibwa mu kifo ekitamanyikiddwa wiiki ssatu ne tugenda mu kooti kooti ali kooti yali emuyise ku mande sawa mukaaga ku sawa ssatu ne bamutwala mu kooti masho naye nga twakusanze ne bullet proof akajaketi ke baamusanga nako kalinga ka reflector ka sports kakati oyo yaba yawubisibwa okutambula nako jiji misango ekyo gifaanana waliwo abantu be boogerako ennyo wano bebagamba bali baavaayo batya munteeseganya bagroup ya Nubian Lee ana munaana twabafunira bbeyiri e Masaka mu January 21 kooti emala obayimbula ne babavugako ana munaana ne babaleeta mu kooti masho ne babagamba twabasanze n'amasasa ana mu nnyumba ya Nsubuga e Makerere naye nga baakozesa ati nga bonna ana mu munaana bali mu kkomera e Masaka n'ensubuga yennyini nanyini maka kati lwaki ndeeta ekyo okulaga emisango nti ne babeereyo emyezi mukaaga ku kyagibwa ekyo okulaga nti babeereyo lwa byabufuzi okubagaana okuyimbulwa kya byabufuzi era basaana bateebwe kakati mbadega nti oluusi amaloboozi gano gubadde ogamba kulowooza nti abatandise obubizanyisa ebyobufuzi era bano webatandise kubanga n'okubuuza listi president Museveni yaaddressing a press conference sijjukira bali December oba Sarah Kajingo n'amubuuza twaliwo abasibe Olivia Lutaaya n'agamba mbadde simumanyi nengenda mubuulirizaako Olivia Lutaaya y'omu ku abo kaakati era kyekimu kikikomyewo sitoori eyogedde ku Honorable Mpuuga bwe yakulembera abantu ne beekalakaasa ababaka ne bafuluma
bali inga liste mu parliament na abantu abachabuze bachibalama na abalala liste government neja nukula nokuja nukula honorable David Mohozi yajja nasome chwandu kwa cha honorable kaindo tafilimu kama awe songa banu kulabo benyini nyini kuba baliko no Rachel Rairo gamati mumperisti mumperisti so gamba jeno msevi na kusaba listi abanga you never know za nyabo politics bu never know za nkugambi no muntu atali MP nga agoberera bintu bino kusinzira ku mitimbagano listi ya daso lojifuna nimi sanga jibavuna ni daso lojifuna ko bidi buli wa mobuli wa mu kubanga nimi amatikomera jigali mu ja government ikoti basindiseyo koti ya maji kakati twali wo kubuza anti so ejo listi ejo gamati ya listi na ye mode jichajidemu kikicho gamanti balabika banobo lyao bazanya bya bufuzi nayo okuyimbula abantu abo olokuwa fenatu chimanyiti basibidwa emyaka jino jonna lwa bya bufuzi lwa ndoza zaabo obo lyao senga waliwo nomusango wandi badenga nobujulizi buzze bavunaniddwa obane koti nebe jerizo bane ne basingso musango kanso musi ngamu namateeka oluyimba lwandi badenti muta abantu bano oba muwozesa abantu bano mangu ba bave mu koti mukomeraza kuwoze sama angu bakubata kwanga muna mateko chimayo mtu bamtwala mukoti anokuzesebwa nemu mugadu release kakati dastan tuwa demo musango kuno kuveba abasinga kwabo group ya 3 mwababiri okuveba simbeba mukoti yali bidya abiri mugumu bakwatiba na before benjo ni basoka ni bakumi wa Mzef House ni betwa mukoti June abiri mugumu June bidya abiri mugumu twali tulicha tuluva mu lockdown ni basimbi kwa kati okuwoze sa twandi cha gadde kubanga tubujishe tusaba na ye oludo luwabi mu myaka ndoza lwatu ali myaka ebiri ngatinulirangana mujulizi nomu kati toba yimbula ku beiro toba toba wozesa atenga njize ku government nchimanyi ne misango jenyini nokubera mu court ya maji rwabya bufuzi rwabya bufuzi twine sala bidi za constitutional court nge government court ya maji sina kujuliza ba civilian ne nokuba ku mirawo lwa ku bantu bakumi demo court joina ko control bo irabo yagala chovola banga baogera ni kubasonyiwa kubanga ordinary ni mateka president aina buliza kusonyiwa suspect omuntu achawele nemba ne misango constitution emuwa kuze kusonyiwo ya singisidwa convict nero kuba echo chinyini bala mukukiriza nti emisango jabya bufuzi walaba ne speaker honorable Taibo bali muntebe yagamboli wabaso okoso obukodyo obwe honorable Taibo ne mateka achimanyi ne nokugamba nti president abate ngaka ihura bwe yetondanga ngati munamateeka akimanyi nti nekutula yote natandika ne yeetonda agamba mu nsonyiwe kubanga akimanyi nti emisango gya byabufuzi bana byabufuzi anti olumba wuliza abantu dola ikayihura kubaki tumukola nga kayihura ne beetonda anti kayihura izo kuba ye emisango yali agikiriza bana bagata bayina musango ikye manyaga lokubuza olo musajja ku mwatu ali Nairobi kati sukati mvude ku munamateeka musinze kuwa no ku musi ne muga government abantu lugunya ne mutwale mu human rights conference ne muga gamba government ya antu lugunya yavayo ne wanona aba asanguza Dr. Kiza Besije yayogera nti omwami oyo mutaddeko ne sente zero bukadde 15 nga mulabirira omujanjaba nolwekyo noyo omwami yekwatira mbeza nyabufuzi ne Dastan let us assume ti waliwo nope yakozesa abantu abatulugunyizibwa obakozi obanti ye batulugunya polo ne yavaye yali ne jenokola idi mwamo cha pass e, na mtu ala nasoka ne mukulembere mtu akachoke dembe lyo bunu na nitumale sawa nyanga analetinga story emba lawyer ngendo ko damu mula bangane jenokola ije agamba nupi yanjo cha etuamba jenokola ije yakola wo chinga e high ranking officer ogendo kwata aba nupa abo cha abantu pass kakati che chimuno oyo mwami we jinja so abazanyi ebyobufuzi n'abantu abookeddwa n'abantu abatugunjiddwa bebo bebo benyini nyini so omwami yandibadde akola ekiro ekiyamba nti mupe ine empuku gye tulugunyiza abantu twetwaliyo gavumenti obeeri osanga n'empuku egyo tunasanga Kibalama Naluma Osoba Damulira gye gye babakwese ne tuyinza kubeerawo ng'otebereza butebereza nga gavumenti nti oludda oluvuganya leka lukola bino n'obeerawo naawe akasemba si ekiseera muve ku byamateeka mu political solution nga ona bulomu wada asinyiza ekitegeeza kooti oze gwoke nyine wetaze mu court inkera kyabi political solution nga tuzina kwa console political solution nene esinga ne bana abali yoboka ne bana ababuze siya aba noboka yagwanga ku roza nti tunafuna kyesolo era zindo za tuno kuteka amaso nti enkana ze byobufuzi zilime kugwiranga munsu kunyiga kwanga bano bajja kuvayo kakati ate bana akwa atanze nawe era tufuniyo bala mu mulala jante eseze so political solution ya gamanti tumala utu chenka na zebe fusi tumezifula
abantu babule buli tunagenda mukalulu kati tuli mukalulu bili abili mugumu kekasemba tuchafuna effect ndamulira chabuze mbaba zina rumoso wangolo kakati butuna damukalala sayike ndala era tudemu tubulaba la bibili tulindeyo bala mu mununuzo omulala so political solution danstan zendo zache gwa ati sicha no puchoka chachi bana Uganda bonna kugambe buli omwaso olokuwa victim ateka ihura chita tati yatukubawa twagenda kwa lakayura mpoti 2016 chita nakunga abantu batukube miaka ebiri maso nga chita takaba alimkagulika hai koti masho so political solution inakuba nti tudeke okozesa amateeka okunyigiriza abalala pona abu Dr. Kefa Chwanuka zizewu government yo ye wamba abantu nga